Waliwo akagero ke njagala okubanyumiza. Edda ennyo waliwo akaalo nga bakayita Demite Village. Akaalo kano nga kamaanyi nnyo nga bw'owulira erinnya Demite Village. Akaalo kano kaaliko omuvubuka Sinziggu, omuvubuka wa Kiwago. Muvubuka amanyikiddwa nnyo ku kyalo kyonna era ng'abantu bamwagala ab'oku kyalo. Muvubuka ono nga bamukwasa obuvunaanyizibwa obw'okulabirira oba okulunda endiga z'oku kyalo ezo era ng'azikuŋŋaanya zonna wamu ne zikolegana. Endiga zino n'azitwala ku ttale okuzirunda. Naye ku ttale gye yatwala endiga zino okuzirunda kwalyengako obusozi obw'enjawulo. Ku busozi buno obw'enjawulo kwe kwalinga akasozi akamu kwe yatuulanga endiga zo ne zisigala mu kikko wano kuba we zaaliranga omuddo. Ye n'adda kasozi, ekyamutuuzanga kasozi ako nti asobole okulengera bulungi endiga zino engeri gye ziri ennyingi. Nti ne wabaawo omusege oguzza okwetaba mu ndiga zino banga gwagala okuzigajambula okuzirya, asobole okugulaba mangu n'akuba enduulu n'akuba omulanga abantu ne bajja ne bamudduukirira bannakyalo. Munaye olunaku nga lukya, nvubuka ng'agenda ku ttale kulunda ndiga. Endiga azirunda atula kasozi waggulu waina okulabira bwa. Naye waatula kasozi n'abeerawo ne yeebowa. Nata naye nga neebowa nnyo. Nkoze ntya okusanyukamu okukyamukamukko. Ng'omu ne kimujjira n'agamba kati kankuba omulanga wano nkuba enduulu. Ngambe nti bannaaye waliwo omusege oguli mu ndiga. Omusege gwagala kulya ndiga, mujje mu nnyambe. Nvubuka kye yakola. Ng'akuba enduulu, ng'akuba omulanga, nga yazirana, ng'asiita. Ngeri gye yali kasozi waggulu omulanga gwatuuka wansi mu kikko eri abatuuze. Nga mukimanyi nti emisege gino gy'oyita wolofu gyagala nnyo endiga zino. Omuvubuka we yakaba nti omusege bannakyalo ne badduka ne battinattina bye baliko byonna ne babivaako. Bawulidde omulanga gw'omuvubuka ate omuvubuka gwe bamanyi ne badduka waggulu ku lusozi. Bagenda otuuka ku lusozi ng'omuvubuka ali mu masaali atudde. Bagenda otunula ku ndiga ng'endiga tewaliwo musege. Endiga ziri mu kulya bulungi nnyo, tewali musege na gumu. Banoonya omusege tebagulaba. Babuuza omuvubuka omusege guliwa. Omuvubuka ng'asimayiringa ng'amwenyereketa. Tekyabayisa bulungi era baali bannakuwavu. Naye mu bbo mwalimu omwami omu ng'agamba omuvubuka. Muvubuka, amalala n'amampaati tegakumalaamu bw'okukozesa ensobi. Olulala okaabanga oba n'oyita obwetaavu bw'obuyambi oba n'okuba enduulu nga ddala waliwo ensonga eyesimba ekkubisa enduulu ezo era eyeetaagisa obuyambi. N'olwekyo tuddamu kukuba mulanga gwonna nakukaaba nti omusege guli mu ndiga ng'omusege ogwo teguliiwo. Munaye ne bakkirira wansi mu nnaku ey'amaanyi n'okwemulugunya ne baddayo ku byabwe. Baba bali awo wayisewo ebbanga ttono, omuvubuka n'addamu n'akola ekintu kyekimu, n'akuba enduulu n'agamba naye omusege guguno, omusege guli endiga, mwangwe mu nnyambe muntaase, ndi nzekka. Endiga bagenda kuzirya, bagenda kuzimalawo. Munaye era abatuuze ne bakola ekintu kyekimu ne badduka emisinde gya waggulu nnyo ne bajja ku lusozi waggulu. Bagenda okutuuka ku lusozi waggulu batunula ku muvubuka bati, omuvubuka ali awo ali bibye yesimayiringira ne bamubuuza omusege guliwa. Era endiga nga tuziraba we ziri wano tewali ndiga n'emu yavuddewo, ndiga n'emu yaliiriddwa. N'agamba nze mbadde n'embowa naye era nga njagala kubalabako. Omwami omu era n'addamu n'amugamba, amaanyi g'okozesezza ng'otuyita n'omukka g'okozesezza mu kukoowoola oba mu kukoowoola eddoboozi eryo lituuke ewala, omukka ogwo n'amaanyi ago gatereke era togajaajaanya, togajalabya. Amaanyi ago ojja gakozesa oba omukka ogwo ojja gukozesa ddala ng'olina ekizibu ng'era weetaaga obuyambi ng'omusege ogwo weegulye. Munaaye abakituuze oba abatuuze nga baddayo wansi mu kwemulugunya n'ennaku ey'ekitalo nga badda ku byabwe. Guba guli awo omuvubuka oba atudde kasozi ku luno omusege nga gujjidde nno ddala lya siriyasi ng'omusege weeguli, omusege nga gugwa mu ndiga. Omuvubuka ng'akuba enduulu ng'akoowoola asiita bannaye mujje mu nnyambe, omusege guguno guli endiga gugenda kumalawo endiga, mwanguweko mujje mu nnyambe. Gamba ku luno omulanga gwatuuka eri bakituuze
Neba chituze kuruno bagamba ah muvubuka bwato muvubuka aliwo kutuudisa muvubuka aliwo kutusiriwaza muvubuka tali siriasa atusigale nga tukola ebyaffe kirayika era ali mu muzannyo gwe nga bwabadde akolera emabegako bwe yatukola tusigale nga tukola ebyaffe munnayo obudde nga bugenderera omusege nga gugwa mu ndiga endiga nga zisaasaana jukira omuvubuka naye ayina okutaasa obulamu munnaye kuchara bakituuze balinda omuvubuka essaawa eziva ku ttale akomewo ku kyalo ng'omuvubuka talabikako bannakyalo nga beekuŋŋaanya bagenda ku ttale bambuka kasozi omuvubuka bw'atuula bw'alundira endiga basangawo omuvubuka nga yeebase ng'akaaba yenna asiita n'abagamba bannaye mubadde wankubi enduulu waneeno ng'omusege guli mu ndiga guli mu kulya endiga guzimazeewo kawa tuze ne bamugamba munnaye fe okusinziira kye wasooka okutukola omulundi ogwasooka n'ogwokubiri affe twalowoozezza oli muzannyo gwo oli mukomediwo munnaye ne bayoolayoola omuvubuka ne bamukonfaatinga era omwami eyamugamba ebigambo biri n'amukuba bw'ati n'amukwatakwataku n'amugamba munnaye gguma katukkirire tudde ewaka tudde ku kyalo enkeera tunaagenda ne tunoonya endiga ezo era tujja ziziraba naye kino kikulaga ki omwami ono ng'abudaabudde omuvubuka ono bamuzza ku kyalo yamugamba mu bulamu teri muntu agenda kukkiriza kusiriwazibwa okusukka emirundi ebiri ate n'ekirala omuntu omulimba niwe buli ky'olunaku lumu nga alina amazima oba ddala ali mu kizibu nga yeetaaga obwetaavu teri agenda kumuwa budde lwa nsonga teri atwala teri muntu akkiririza n'okuwuliriza mu muntu omulimba era n'agamba omuvubuka kino kitwale nga ssomo nti buli w'onaabeera awo nga olimba abantu ogenda kutuuka ekiseera ng'ate oli mu kizibu nga tewali bulimba ddala ddala oli mu kizibu naye abantu abo tebagenda kutwala siriyasi olw'embeera eri gyozze obayisaamu n'olwekyo akagero kano nkakomekkereza nga nsaba baganda baffe abalinamu ku magezi abategeera era abafumiitiriza omuligo ono omuvubuka eyali alunda endiga mufune omuntu gwe mumuteekamu oba mufune ekifaananyi ky'omuvubuka oyo eyali alunda endiga baagala nnyo atakuuma mpeera abankuumire ansuubire tunasobola okufunamu ekyokuyiga era tunasobola okutegeera abantu mu mbeera gye balimu na butya lwaki baliwe bati ku mbeera eriwo.